Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifuna tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Tugendako mu Ndobeso tulabe munnaffe ono ye agamba ki. Olunaku lwajja aweereza message nyingi munkubireko mbegayiridde munkubireko nkubirako ku simu yange kiro kyonna ne ngawo ne bannange tokanange tata nakiwala ngamulemesa Hello? Nkuulira? Wankubiddeko. Kuliraki? Naye munnange kati kubidde ku ssimu yange ekirako nsobola kwogera ng'esimu singitegeera singa okubiddeko. Ontegedde? Ontegedde? Kati nze bwe mba sina airtime nkole ki? Kati esimu yawa? Yawaka. Kati sozinzijukira? Bannange byampaka. Naye sina kyengenda kwongererako esimu bangi. Munnange nze sirina airtime bw'oba toyagala gyogererako gw'omanyi. Oliwa? Ndi ku mulimu ndi waka. Tewakoze? Nsalawo wali? Badde njagala kulaba. Kundaba? Owulira? Onjagaza ki? Ekituufu kiri nti Mukunja nkwagala, njagala kulaba. Oli ludda wa? Nkugambye ndi waka. Anti njagala tusisinkane nkulabe. Nze nkwagala. Kati bwe tusisinkana nga okole ki? Eka naawe kwefuula ate mwana muto. Oyagala kwefuula fala kozi wava eri ewammwe wa Bukunja. Ye bafala. Amana nsi yabuuka. Gwolebula ebintu ddala gw'obitwala. Laba bw'oli. Nkwagala ate weebuzaabuza kati nkwagala kyomanyi ekiba kiddako. Gwe jangu tusisinkane nze njagala kulaba. Naye kati nkubulire byobadde oŋŋamba ne kunoonderako airtime wange. Ebyo. Njagala maalo, tokola maalo. Nze njagala kulaba. Togere ng'abantu abakulu. Kakati oba byobadde oŋŋamba va ku simu yange. Era ekyafuwa ng'obonaabona. Njagala kuteeka mu ssente oli mu kwesirira. Tonteekamu va ku simu yange. Tugyeko amaalo g'e Bukonja. Mulembe ogwo gwoliko eyo baavaayo. Tabula obuzibu olabye n'amaalo. Oba gali kuggwamu gye. Kale. Maalo ga baasi. Bannaye. Leka omukazi amale emboozi ayogere by'ayagala. Agende. Ajasobye omwana otidde? Akeyeyo weekali naye tekyetaagisa. Wakakwata. Omukunja, Nakachwa ne Amoto mu balanguzi bakusanyusa ku makya kuno. Ku Beat Fama ekintu buli ky'omuziki ekisinga. Mubanga mwagala Ndobeso mukole Endobeso. Temuwambagatanya na bintu birala. Bwekuba kwepiica mwekube picha. Chita buli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama yebadde Endobeso yaffe olunaku olwaleero mwana muwala wuno asiiwuusa empisa. Ewedde asiiwuusa ate tujja jjongera ku maawo. Tubadde tutandika butali. Nedda. Bw'oyo zimanyi nti oli mutiitiizi. Mujja kusobya omwana wange. Bw'oyo zimanyi nti oli mutiitiizi kakati tukoze tutya? Bw'oba leeta bannono baleko okwe kati Luto yavuze emmotoka z'empaka. Naye bannange omusajja Endobeso mugiwulidde. Omwana muwala asiiwuusa empisa. Bwe walungi wakola ki? Obuganga bw'abakazi. Gendi sebo olyota sebo. Julius Kakandi wano ekyakonda kyotera. Kiriya bwalla. Julius Kakandi kyakonda kakati. Baba toti agenda kabwalumu omukazi yo. Sijja.
tuweereza Yozefu yali ebulenga Mukunja omwana akuyagala wana nga abakazi awo wetutuuse ekyo yalina Nansana kwekwanira abasajja kale olemwa kazi akukeereddemu nkugambye simanyi nti naafuna ne ssente Mukunja wansebo sebo balokuweereza kale sebo zekanyike ndi butiikwa kibooko wano naye abakazi awe batuuse kwekwanira abasajja Mukunja nkugambye iya baswaleko banna ekiswaza Mukunja jawamaalo wana kuganja jawamaalo naawe kabagaye Endobeso kandiweereza kaba boda zisendawula ajala food babiri esaala obulera ono nakato gangu muwebale nnyo webale kuweereza Mukunja kale ono Mutebi Francis Namama Okota Lika baby banaye mwebale kunsabira naye bannanga omukyalo oyo aswazizza nnyo banne Mukunja kugambye olemwa wetuuse bulijjo mpulira abakazi beekwanira abasajja nga sibawulirangako ku matu gange maama Mukunja maama ngakedde okunyukiramu owaayo amaalo g'ebukunja ate kikusaaba ebiwuka wamma gobera wala kasasiro mbogeegwa wala gobera wala sona mwana sigwa musobya naye era goba oba mwana muwala nyina yamwesobeza goba kasasiro namalinde ekawuko senga w'omwana bamalinde ekawuko omuwala simusobya agosobya mulenzi olimba nnumbe ali soko lindemu neiba n'agamba ati Mukunja mwebale tuweereza nkale ono nakano agiritoete bamunani naye Mukunja nkubuulire omukazi atuwe mudde munnange naye kaza nayogera nno ng'ali sirias atuggyako obugwagwa bwe nalungi wannetta Mukunja nawe olina b'okuba bulijjo ojja kunaabaako eyo genda naawe genda mukwano webale kutuweereza abaana suwe faida emukono abangi gebanyinga Senga Nabuuso gambye Senga Nabuuso luno naye bannange nali simanyi nti omuntu bw'olungi ate ofuna bizibu naye obuzibu bwonna abakazi tuleme kwefuula bakyabulakuuta omuntu ne bwaba akukubye n'akusesebbula guma toyogera wakiri weetege naye kyogamba nakakyo naawe omira n'osirika emyaka egyange byali biri naawe era wansi nawaire waliwo omusajja akusukkako nakakyo nga nze ne tubeera ano nga tukola naawe naye nga nakubalako emirembe kubanga lyenkulabidde bwe mbanga oneegomba kati biba bitabuse